Abalaba Sakata Vibes, of course tetusobola kujja ku Majestic novaamu nga toyogeddeeko na Mulongo, era mu buufu obwo tumufunye agenda ku Sakata Vibes. So mwe ababadde bategeera ensonga zino nga zitambula, Mulongo ekisooka ali ku ttiimu Kenzo, ekyokubiri weegaaniddewo oli ku ttiimu ki? Wamma nze ndi ku ttiimu Rema. Obadde ogamba? Nze mbadde ngamba abakazi abasajja mugenda ne mugamba mbu abakazi ndagala nnamu, naye nammwe abasajja ko zimutera okugamba mbu ki? Abakazi abasajja babbula, tetulabika. Abakazi ennaku zino tetulabika. Rema yakoze ekisanyusa omutima gwe. Mufa kusanyusa mutima? Ayinza oba yasirikira ebizibu bingi eyo gy'abadde ewa Kenzo. Then after oluvannyuma n'afuna dokita n'amunaazaako ennaku. Lwaki teyagumiikiriza? Twakowa embeera embi. Kenzo abadde n'embeera embi? Laavu tewabadde. Ttiimu Rema muli mwogeza busungu, mulimba. Omukyala yenna akola ekintu nga waliwo ensonga ye. Ekyeyakoze kituufu kuba gwe yafunye dokita alina ebitabo byasaba mujjanjaba buli kimu. Kati Rema abadde alwala Kenzo n'atamutwala mu ddwaliro. Omukogo munoonya omusawo. Kenzo ekisooka serebu walinnya. Ne Rema serebu walinnya. Ne Rema serebu walinnya. Naye kati Kenzo yalibadde kati tawasa mukyala serebu. Yalibadde afuna omukyala nga si serebu. Okitegeera. Naye kati Rema abazambu simanyi bamuwoowe, simanyi bakole batya. Oli omwana anoonya ssente. Bintu bingi nnyo by'abayiseemu, okitegeera. Naye kati Rema agenda n'akwatagana n'emikwano, simanyi giri emirala ne gimuwa amagezi. Abakazi baagala emikwano. Abakazi baagala emikwano, n'amugamba nti kino ne kino ne kino ne kino tekirina kubeera bwe kiti. Kenzo simanyi mukyawe okola otya, okitegeera. Kati byebyo. Ekyo ne Rema kyeyakoze kitono. Olimba. Oyinza kukola ki? Yamukoze kitono. Singa gwe. Yabadde asaana amwagalire mukwano gwe, kuba oyo sina mukwano gwe. Naye naawe. Abasajja kye musaana okukola ekiruma. Nenga obusungu kiki ennyo? Bwe nkwagalira mukwano gwo, oyinza owulira kiki ky'obadde ompisaamu. Abakazi mwanyege okutuuka ku eryo level? Nze ndi munyiivu nnyo. Ndi munyiivu. Wala si banyiivu, nze ndi munyiivu. Wagala amannya gwani? Amannya galeke. Nkyenda kukubuuza, singa omusajja alema okutuusa ku ntikko, oyinza mukola ki? Ate nkukola ki? Tewali. Otambula butambuzi n'ogenda? Nga nnoonya ate omulala ntuusaayo. Kati ate gwe atasobola mba nkwagazaaki. Wagambye abagala obasiba enviiri ennamba eri ki? 0784 816874. Eyo n'abanoonya bakuba okwo? Abanoonya tebakuba. Bwe naatuuka ngimanyi gye babanoonyeza nja kugendayo. Otamusangawa? Manyiyo. Nja kugambayo gwe nkubiraako. Akanamba mukalabye. Kale, tumira abakyala bali mufumbo Buyuga. Abakyala banneesimena kyakubagamba naye mbasemba bakole Rema kye yakoze. Baveeyo. Kasoba ng'olina omusajja akusumbuwa akumalira obudde. Tambula muviire. Kale yogerako neko abo abali abaagala okujja mu bufumbo. Bajjeyo bakiwulire, sisobola muga nti tojja. Ayinza okujjayo ye n'afuna akasima. Ki ekyakutamya obufumbo? Kunsumbuwa. Bali bakusumbuwa? Kunsumbuwa. Yali akusumbuwa atya? Ebyo bireke. Ensonga za Rema ne Kenzo. Nti Kenzo yali yasuulawo Rema okumala emyaka 2. Olimba. Eŋŋambo we tuziwulira. Eŋŋambo we zitambula. Naye nga mwana wani gwe waleeta okusuula mu nju emyaka 2. Alina kino sinabbi omukazi takeera ku makya n'agamba nti leero nobye. Omukazi aba yanoba emyaka egyo emabega. Ekitegeeza Rema yanoba dda nga kyali wa Kenzo? Kisoboka. Kuba ffe abakazi tupulaninga n'ogamba kati wano okuvaawo nnakola bwe nti ne bwe nti. Neteekawo ekibeerabeera nga sina tewana nsonga nkulu. Omuntu n'omuviira. Rema abadde mukazi. Kenzo amawulire gabadde amukolako si bakazi. Kati twawukana eriyo enjawulo ey'omukazi n'omukyala. Kati actually Rema mukyala si mukazi, bali bakazi. Bali bakazi. Abakazi bakyaliyo. Mulongo abakyala kiki mwagala? Ate tuli banjawulo. Kye twagala Kenzo yabitandika. Yagamba ati? Amawulire gonna gabadde akola mukazi wattu n'asirika. Obutoogera abatamanyi. Amawulire ne gabaawo buli omu n'amuvuma kyayagala, buli omu n'awoza wa bisiraani, buli omu biki biki. Kati essaawa amulisizaako katini nnyo bw'ati tannayabya jjuti. Buli omu ayogera bamuleke waddembe akole kyayagala. Amuleke akole kyayagala. Akole kyayagala n'oyo bw'anaamukanyuga ng'afuna omulala, buli omu anoonya w'asanyukira nawaawulirira emirembe. Abasajja mutumazizza emmere, tuwulira nga oba mwagala kye kisooka temukkuta, ekyokubiri oba temukyawa. Kati alaja n'alajana kye nalinyeyo ekigere n'eri alinyeyo ekigere n'eri alinyeyo ekigere, ayagala bategewa. Mulongo, abasajja bagamba nti tetukkuta. Temukkuta. Ate ewa dokita gye yalaze ye anakuta. Bw'atakkute ng'amulekawo ng'afuna omulala. Mulongo, olowooza mbu kyakomye? Tannakoma. Ate ne dokita si yenkomerero, nga Kenzo bw'atabadde enkomerero. Ne dokita si nkomerero. Wanaafunira emirembe, wanasetolingira. Ekisooka mwana muto. Rema mwana muto? Ii, mwana muto. Ki ekimulaga nti akuze? Akakaana akamu Kenzo kamuzadde mulo kamulaga nti akuze. Tannakula. Mulongo, ki kye mwagala mu maka? Kiki etwagala? Omusajja akuzimbidde ennyumba. Ekyo si kitiibwa. Kitiibwa kati kitiibwa kiriwa ng'ogenda obuukira n'ono n'ono ate n'omulaga ne kamera ne zimukwata na buli kimu n'oba nga n'okwogera totya. Olwo ekitiibwa oba okimumazeeko ne bw'ondaga nti onjagala nnyo ng'ekitiibwa tompadde ne bakusanga n'oli na luli n'oli na luli n'oli, kiba kitegeeza ki? Olwo kiba kitiibwa? Bugumiikiriza. Bugumiikiriza, tugumiikiriza, gumiikiriza ng'asirise. Just kyamulisizzaako katono. Ako katini? Kabadde katini, tannasalawo. Bw'anasalawo banaakola ki? Kati olaba kamera zitandise okucakala kati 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 nga yakamulisaako, bw'anaasalawo. Tannasalawo ate ne Kenzo tannasalawo. Nedda, Rema kye yakoze ekituufu nnyo. Tosobola kubeera n'omwana wa munno okumala emyaka egiyise 6 nga tomuwasizza. Ndowooza kati yafunye omutuufu. Rehema kyaliko ali ku katuufu. Era n'aba balina mbadde mbagamba mwandibadde mwebeereramu. Mu nsi muno webale buli mukyala oba ali mu kalina oba ali mu nnyumba ya ssubi ayina ewayuga mu bufumbo. Oli serious? Obufumbo bulinga nnyanja. Olwaleero batini nze kino nkikubuulira, abakyala bali mu makalina bakaaba. Ate abali mu wansi eno oba mu nnyumba ez'essubi ng'ate balina emirembe. Amaka nnyanja, kubanga ennyanja ebiseera ebisinga tetta muntu nti yagenzeyo bugenzi, ate agimanyidde. Obufumbo nnyanja. Naye ebyobufumbo kugumiikiriza, bw'otagumiikiriza tosobola maka. Kenzo yabadde ye mutuufu, ye musajja omutuufu owa Rema. So Rema yamukoze bubi? Yakoze bubi okuvaayo. Bakazi ennaku zino tebagumiikiriza, simanyi oba ku lwaki. Oba nammwe temubawa bye baagala. Omanyi emirimu ogenda n'obuuka ennyonyi n'ogenda n'okola okusobola okubeezaawo famire. Kituufu. Kale ate bo abakazi baba balowooza mubasuuliridde. Bwe buzibu kati abakazi bwe balina. Era Rema wakoze bubi okuviira Kenzo. Simanyi dokita kye yakusiguliddeko naye Kenzo nze ndi ttiimu Kenzo. Dokita balangiridde oba mbaga oba kwanjula? Kwanjula, balangiridde okwanjula naye katulinda tujja kulaba. Nze nsaba Kenzo. Kenzo yaba akola okwanjula. Embeera nga bweri bweti, wandiyagadde Rema akomewo wa Kenzo? Akomewo? Ekiba kisobose. N'abasajja temulina kalungi okuleka okulumya emitima gy'abannammwe, temulina kalungi. Eyakulumya yakola ki? Temulina kalungi, ebyo tusaagala byogerako kuba saagala bijjukira. Tumira abaana bo. Tumira mutabani wange Lukyamuzikeni. Alina emyaka 9. Akuze. Taata wo kyamulaba? Ne ntumira ne muwala wange Achom Joan. Alina emyaka 7. Abaana b'otumira taata waabwe yani? Ne ntumira ne maama wange, ebya taata birekeyo, mboozi nkadde. Otunulira n'olaba engeri yaki? Nolaba nti Rema ye kuva dda yali yakola ki? Yali yakita naye nga tawaki? Tannaba kukyogera. Era nakatannakyogera. Yayogeza bifaananyi. Yayogeza bifaananyi. Nagamba mukyali awo nze ndi eno. Naye ng'era alaze ekkubo gy'akola ki? Gy'aliko. Gy'aliko naye ng'ekkubo lyaliko si ttuufu nze mu ndowooza yange. Si ttuufu. Si ttuufu. Watya nga Kenzo abadde n'obuzibu eri Rema? Anti kati awo kyetutamanyi kibiseewo awo naye nze nga nze mu ndowooza yange yali kitadde ng'amaze tulaga ensonga naye kati ffe tusigazza ebibuuzo. Tusigazza ebibuuzo lwaki yakoze ekyo? Lwaki yagenze? Olina omukyala? Sirina mukyala. Amanya? Manya Rasta Mezaya. Rasta Mezaya. Oli muyimbi? Ya nkangangamu. Tukangemu akayimba kakubire Rema wano freestyle. Freestyle yamana. Akayimba kakubira ani? Kakubire Rema freestyle. Njaka kubulala mwana anti mbadde mu style. Katukubire mwakako. Akange. Nakange sijja ba siri mwetefutefu. Kale twali buzi. Kenzo byabadde akola. Olaba ababadde boogera mu background babadde balaga nti Rema ye mukyamu Kenzo kituufu amulekewo. Kati ate ku ssaawa zino balaga mbu Rema akoze ekibi nnyo nnyo naye ate Kenzo yeebereremu. Kibagwana Rema kye yakoze era musemba. Omusemba okulekawo munno. Bulungi nnyo. Eyo gyalaze gye batamu. Yamanya agendeyo naye akirozeeko bw'anaamukonayo ng'avaayo ng'agenda ewalala. Tafuddeeyo. Mwagala ki mu maka? Mwe mwagala ki? Mu bakazi? Era we nfuna nkuzimbira ennyumba mba kiwedde. Ate ennyumba kye ki ng'ebyemmaka tobituukiriza kye ki? Ate omwana yajja atya? Omwana yajja atya ki? Ezo nsasagge. Wulira ebigambo bino. Omwana musobola kikola omulundi gumu omwana najja omwana si wa luutu kkulu. Team Rema, Team Dr. Hamza Sebunya. Nkuwulira. Sabule embaga. Lwansonga nti omusajja alina bw'avaayo n'agenda ewammwe. Mu ffe tuli abasiraamu. Tulina eddiini. Eddiini etugamba nti omusajja yenna alina ovaayo n'akola ki? N'agenda ewammwe abakadde ne bamulaba. Of which Kenzo takikolangako. Mubadde temumumanyi? Tumulaba bulabi. Kenzo temumumanyi? Tumulaba bulabi naye official. Manya ge mutamanyi ki? Amanya ge tugamanyi. Ye Musuuza. Ye Musuuza. Tumumanyi naye waliwo okumanya kwa njawulo. Batya. Mwagala kumanya kibi. Officially ajje mu bazadde ba Rema bamumanye nti ono eki ye mwana bamuzadde mu maka. Mpulira. Sinyabisho gagwe togenda tokyala nko wa mukyalawo. Nze nakyalako naye era siri naye. So I think kiba better. Nze of course ndi team Kenzo. Kiba better n'osooka weetegereza omuntu. Kati nze nakyala naye siri naye. Olaba abadde nkyamwetegereza. Amwetegereza for 5 good years. Ate kiriko time. Maina n'omwana awo walina alabye nagayo omukyala wange alaika ali wife material. Nagenda n'akyala. Esobola kigamba nti oba nti Kenzo mwenzi. Asobola okuba nga omwami si mwenzi ng'anoonya ssente ng'ali busy. Naye nga talina budde bwa mukyala. Naye era mmanyi alinayo akadde akatonotono kaawa omukyala we. Mukyala yandigumye kubanga ffe abakyalo tumanyi tugumira mu maka omusajja ne bw'atambula n'agenda wa era akomawo. Olina omwami? Muyina. Maze naye emyaka 8. Olimba. Ekintu okikubye oba gwe bakufula dde official? Nedda. Ogumye bugumi. Ngumye kubanga ne w'onootambula yonna kyekimu. Mwenna muli ekintu kyekimu. Nange? Mwenna abasajja. Olimba. Mwe abasajja muli ekintu kyekimu. Omukyala ate gwe maka. Omukyala gwe maka. Omukyala ye maka. Oba Rema yabadde tayagala muleka mu nnyumba yekka. Kenzo atambula nnyo. Ekyokutambula y'obwomu. Asobola okuba ng'atambula. Simanyi nnyo maka gaabwe nnyo kiri awo. Naye asobola okuba ng'atambula. Okutambula atambula. Naye oli asigala ye mukyala. Nze Rema saamuwagidde kugenda eri. Okay. Mwe abakyala ki kye mwagala mu bufumbo ddala? Kye twagala ku kugendako ewaffe. Ekyo kyokka. Ye. Omuntu n'oba takuwadde ddala 10 ne waba mu kisenge nga si muggumivu ne waba nga musula ku ttaka naye n'agenda ewammwe mubeera fine. Weebereremu ebyettaka ng'obisuzaako mwana wange. Obufumbo bulimu ebintu bingi. Obufumbo mulimu obugumiikiriza. Weebale. Obufumbo mulimu okwagalana. Weebale. Obufumbo mulimu okuteesa. Babadde Babadde beeyagala. Gwe omukwano obadde togulaba waawo. Omukwano mbadde sigula. Omusajja nga abadde ayagala omwana wa Sinzira nga tulaba emikwano gy'abaserebu. Ogwa Rema ne Kenzo. Lwaki yamugamba nti no simanya ng'asooka azimba ewaabwe ekijja ng'omukazi ayagala kumwanjula. Yalisoose n'akola eky'omukazi. Eky'obujja ne kijja oluvannyuma. Kenzo alina ssente. Emikolo gya bbeeyi bannange. Mikolo gya bbeeyi ki? Emikolo gya bbeeyi. Ssente Leka naawe Kenzo alina ssente. Kenzo alina ssente. Munnange ssente za bizinensi. Bizinensi ki? Nyanjula nkolera kye njagala singa Kenzo yakolera Rema ky'ayagala. Rema teyaligenze eri. Kati gwe tofa ku muntu bakwanjula kasita akwanjula oba musula ku ttaka tofaayo. Ekyo si nsonga. Ekyo si nsonga ekyokusola ku ttaka oba nkolera kye njagala onsanyuse. Gwe kyoyagala? Hey. Ne mu abasajja ne babako temusiima. Abakyala abalungi obalaba bangi nnyo naye tebalina bufumbo. Lwaki? Sikimanyi. Nali nange nkyebuuza. Abakyala abalungi obalaba tebalina bugumiikiriza. Kubanga buli muntu aba amulaba. Ate ffe ababi. Ate ffe ababi ofuna ekintu kyo n'ogamba kankikumira awo. Nyinza okuba nga ndi mulungi ku ssalongo wange naye nga ku muntu omulala ndaba nga ndi mubi naye ku ssalongo wange ndi mulungi. Kale. Omanyi omukyala yenna okwanjula embaga kituwa nnyo essanyu oba kiba kitiibwa nakyo nti omwami wakeera ku makya nagenda n'ayanjula ewammwe ekyo ekitiibwa ekyo oba you're proud oshegera kyova omukyala naye tagaba mwanjule amukuba embaga eba tulwana nnyo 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 omuntu aba alina olulwana ennyo nnyo nnyo omusajja bakole ki bamutegeere ewaka obwishirema kyabadde afubako akiraga Kenzo tugende eka obuyimba n'abuyimba ebwa buyimbye nga tabulaba tabuwulira obwa Kenzo abadde abuwulira Rema Kenzo ng'ayimbye buyimba kalina buyimba bwayimbye siniya biso kwendeko omukazi watukira okuyimba siri muyembe of course oba olina okyusa olina okyusa embeera Kenzo n'ayimba nze mutuufu namuwana namu nice and lovely. Ayinza okuba nga takiraga nga kikuba bbali obwisha balina okiraga omuntu siniya bi obanga onjagala olina okundaga nti onjagala But nkulaze nkwagala ogulidde n'amaka kuzaddemu omwana kyekisinga ekyo kubanga era mugamba tewali kigatta mbaagalana nga mwana. Kale tunamanya kituufu tuyinza okuba ebifaananyi ebyo bibadde bya vidiyo nga bashuutinga vidiyo wandiba omutuufu kuba bitera okubaawo. Waliwo n'ebiseera emabegako waliwo omuyimbi ebifaananyi ebyava ne tulowooza mbaga kumbe yabadde vidiyo. Kituufu. Kale katusooke tulinde naye ate ayinza okuba yabitadde twogere tubimaleyo gwe n'omukolo okutuuka nga temukyayogera naye tusabe nti vidiyo asobole okudda ewa Kenzo. Kale toyanza amanya Mugwanya Hassan. Mugwanya Hassan olina omukyala? Biyugayoga bikyabuuza bikyabuuza. Omuntu wagulira ennyumba ya 6,000,000 ate munaasula wabweru kyogamba sente wakolera vidiyo ya 5,000,000 eyo business. Good. Eyo business. Ekyo Rema abadde tazikola vidiyo abadde azikola. Kyogamba nasobola afissaawo n'agamba wayi guno omwaka kankwate zinene sente entono eziriwo tugenda tesikonkyale. Nze bwe mba nga nze Rema nsigala n'omwami wange. Webale. Omwami bw'akoowa yonna gy'abeera ali. Webale. Akomawo ewaka. Yandigumidde maka ge. Simuwagira kutambula n'agenda. Abeerewo agume nga bw'agumye. Nga bw'agumye. Kenzo ajja kukoowa akomewo. Ki ekikola obufumbo? Ekikola obufumbo bantu babiri, omwami n'omukyala. Webale. Musobola okubeerawo nga muli baavu naye nga mutegeeragana. Ago ge bayita amaka. Bantu musobola okubeerawo nga mulina ssente naye nga temutegeeragana. Kitegeera. Naye omuntu osobola okubeera nga muli baavu naye nga mutegeeragana. Ago ge bayita amaka. Omusajja baawo ng'akuwa obudde, baawo nga adda mu budde bw'alina okuddiramu, baawo ng'akufisizayo n'agamba leero let me take my mukazi wange out, otegeera emikolo ng'egyo otambula ne mukyalawo, otambula nange sinyabi, okiraba nga ofaayo kwaffe abakazi n'otongulidde emmere ne kasita onjagala ekintu kwagala otegeera ekintu kwagala kyekyabula Kenzo naye kati talaga Rema nti amwagala bino ebyebala byawandiise mbu nkwagala nkwagadde nga takimulaga tusobola mu nju nze naawe mwami namukyala naye nga tetwebuuza oba nga tukoma how are you oba morning morning naye nga tetuddawo ne tunyumyamu nga mwami namukyala ne tusekamu otegeera ebyo nga ebitaliiwo mu maka naye olutuuka okomye waka kuyingira kwebaka kwebaka good kera ku makya agenda mu studio ate ogenda okuwulira ayagala Lydia Jasmine ate ogenda okuwulira Pia Pounds gyali ate ogenda okuwulira babi mukazi watu naye nebimukola ki ebimuconfusing obwongo agenda okuwulira Bagenze out babo Dubai oshegeera Senior B naye nga omanyi ndi mukyalawo ddala ddala. Muwuliriza nnyo ebigambo okusinga relationship yange abakyala. Era oli aba akuwadde information, sometimes oli tasobola kuwa information nkyamu, ensi ebisinga ezimu ziba ntuufu. Omwami bingi nnyo ebiyinza omusanyusa. Bingi. Nga mulabirira. Otyo? Keya. Keya. Kituufu. Okumwagala. Love. Love. Ye nkufuna. Bakwene yakenza amala ebbanga taliiwo. Era Kenzo ogoberako example ya love embi. Ng'amulekedde abalala. Kati Rema yandikoze eki. Omukyala ng'omukyala tulina engeri bye twetaaga ffe ng'abakyala. Senior B katugeze ndi mukazi wo. Ogereza walungi ya. Tugeze ndi mukyala wo. Senior B njagala ombeere kumpi. Owulira? Senior B oba ogenda fulumamu olina gy'olaga nga olina gy'ogenda. Sometimes ntwalaako. Take me out. Genda mu maaso. Ffe abakyala tulina engeri twagala batukwatemu. Nze nga nze njagala bankwate nga gilaasi. Njiwulira. Bwe mba nsobezza kuba buli muntu asobya. Kituufu. Bwe mba nsobezza olina kunziza mu kisenge n'ogamba mukyala wakoze bw'oti ne bwe nange ne nkugamba Senior B ndo munnaye naye wakoze bw'oti ne bw'oti. Kenzo omuwa amagezi ki? Nze Kenzo kyemuwa amagezi akole ssente. Akole ssente ave mu byomusumbuwa. Ave mu byomusumbuwa. Oli Kenzo naye superstar ekyo okimanyi. Nkimanyi. Ki? Abakazi bagenda mwettanira. Ako mbadde sikamanyi. Ki? Abakazi bagenda kujja nga bangi bayitirivu. Bulijjo bamutya lwaleema. Bulijjo bamutya lwaleema. Okitegeera. Bulijjo bamutya lwaleema naye kati agenda kufuna ssente ate ne zawadi endala agenda zireeta. Bw'ogambye? Oli superstar naawe. Abakyala abaliyo nga relationship eri kuyugayuga eteredde eri awo bwetwe giveemu. Giveemu. Timu Rema temukyalina kisa. Mugoba bugobi bannammwe olw'okuba mwagenze walungi. Abasajja nga tebafunika bannange. Nga tuli babbula. Ate abasajja balinga Kenzo nga batono. Mbuki obuyaye. Kenzo muyaye. Ne bannange. Abalina love eyaddala ddala. Oh, eriwa nga tebagiraga. Abalinamu ne kawogo. Kati baligiragira mu lupapula. Ogula ennyumba n'ogiwomu. Ne bannange. Era baligiragira wano omanye bagamba mbu nga ekintu oba bwe kikuvaako omanye omugaso gwakyo. Ekintu kyolina oba okigaya kimala kugenda n'omanya okitegeera mala kwekoona nojjukira okubuuka. Kati mbuki emufuuye kati yeebika. Timu Kenzo mbagamba bagume. Bagume. Teri mbeera ya lubeerera. Weebale. Omulala ajja. Naye Rema bamuleke asanyuke gye yalaze. Kale tweyanze ntweyanzege. Sirina musajja nnoonya. Kati gwe abagira bali mu bufumbo balekewo abaabwe. Anti era kubanga n'owange yantama. Kati nnoonya. Majestic okola muki? Nsiba nviiri. Gaba ennamba abantu bajja basiba enviiri. Namba 0784 81 6874. Eyo omuntu akubira wonna n'ogenda? Wonna. Osiba n'abasajja? Buli awali enviiri nsibawo. Sabula embaga maama nnyabo. Osiba buli awali enviiri? Buli awali enviiri nsibawo. Njagala kunsiba dread. Nja kusiba. Ku kyennamukaaka? Nja kusiba. Ezo za mmeka? Jangu ne 15 nja kusiba. Oziseera. Anti wala nnyo. Ez'okumutwe za mmeka? Ez'okumutwe kisinziira. Kati ng'obwange buno. Obubwo obwo nja kusibira 10. Naye era oseeramu. Asisedde. Naye ng'obulamu bulungi? Ndi bulungi nnyo, webale kusiima. Tofunanga bukyanga onoonya? Era ab'okweyagalamu obafuna. Maama iwe! Ali atya omwami? Omwami mulungi. Yani? Yani? Omwami wange. Owaaye. Oba naye tali official. Owaaye. Omaze n'ebbanga ki? Emyaka like 10 years. Mwakyala mwayanjula. Tetunnaba. Kati gwe ng'ogumye. Sakata vibes. Gwe ng'ogumye. Akyanetegeeza nkyamwetegeeza naye tuli mu Lwaki Rema process. teyeetegereza Kenzo okumala emyaka 10? Anti kati bo balina ekibagatta balina omwana. Mwe temunazaala? Tetunnaba. Olinda ki? Sinabazaala. Weeziyiza otya okuzaala? But I have a kid. You have a kid? Yeah. Olina omwami? Ye. Yani. Biyoga yoga. Mutumireko kale. Kale musabe nawe mu kamera akufuula official nga Rema. Sisa kutumira sisa kwogera linnya. Naye mutumiddeko. Mutumiddeko. Ye manyi. Obubaka buze gy'oli ssebo omwana abandi mu full official bamubye mukalakatira awo nga era no bwana abafunye omulala muwa amagezi. Am full official. Yes. N'aba balina nga gye muli mu nkukutu mwebereremu. Bebereremu. Yes. Kisoza okwagala ku mwami wo? Kyensinga omwagalako buli kimu. Buli kimu. Buli kimu ekimwagalako. Ya, naye bw'aba nga tagenze naye. Nawe ogenda mukasuka. Omuwadde bbanga ki? 1 year. Omaze naye bbanga ki? Twava buto. Ogumidde obuto. Kati mbi kati ngambe we twazannyira we twali mu kyalo ebyo byali byakyana kito kati ndi mukulu. Kati awo njagala okubuuliza. Mwazannyanga naye nga bazadde be bakumanyi, abazadde bo bamumanyi. Kati tuyagala gy'akole ki? Era bamanyi yakulina. Tebamumanyi mu butuufu, bamumanyi mu muzannyo. Of course mwe abasajja musobola okuba nga mulina. Mulongo. Kati ntambula naawe mu nkwawa. Mulongo. Kyakolera ayinza okubajjuza. Wakuba nze tebimmenya. Tebikulya? Tebindya. Lwaki Rema teyagumye? Bindya ndabyeko naye mba sirabyeko. Tebindya. Rema agumiikiriza, mwagala agumiikiriza eki? Alabye eki? Amale tuuka ku nkoona. Alabye ekyamawulire? Agalabye amawulire buli kimu akirabye. Nammwe aboogezi ne mumujerega n'amala n'akoowa. Mulongo gyakubuuza. Bw'oba ova ewaka ki ky'okolera omwami ono omuleka ng'ali happy? Kyonjagaza. Iwa! Ki kyonjagaza? Tubuulireko omulongo. Kankyesigalize. Kiba ki? Abaagala okujja mu bufumbo. Kyembagamba kiri ekintu kimu. Obufumbo si bubi. Webale. Obufumbo si bubi. Naye ozze otya? Otyo? Osobola okuba ng'ozze nga gwe namba 2. N'oleeta akajanja kangi. Osobola okuba nga gwe namba 1. Ate nga naawe olyomba. Okitegeera? Ng'omusajja era asikirizibwa okulekawo. Afune omuntu omulala anaakola ki? Anaamuwa ku ssanyu. Ebintu omuntu ajja mu bufumbo ky'aba akola bw'aba ayingiridde obufumbo akimanye nti kiyungu omukka mweguli. Mulimu okufeesa. Mulimu okufeesa. Essanyu mweriri n'emirembe mwegiri. Ayingire ng'amanyi ate taddayo. Kiki okwagala ku mwami wo? Omwami wange. Omwami wange kyemwagalako kiri ekintu kimu. Aŋŋumidde tuvudde wala. Muyomba nammwe? Tuyomba naye ate tudda ne tutegeeragana. Musootinga mutya? Twesootinga. Ngera bw'omanya amaka. Twesootinga. Kale. Omwami waba ava ewaka kakiko omukolo oba kakiko omukolera n'agenda nga simayiringa. Omwami ne bw'oba tolina ky'omuwadde kyonna. Omwami omanye ebintu bino birabe by'amaka. Omuntu kukutegeera. Omuntu bw'akutegeera ne bw'oba tolina ky'omuwadde era asigala akwagala.